program Zola Amazima wano ku channel yaffe ya Zola Amazima Express. Ekyalo kye ntuuseemu wano sinange ndi ku kyalo simanyi, naye Mutebi yampise wano angambye nti jajjaawe wali wano bamuleta wano, simanyi ki ekigenda mu maaso. Otherwise ngenda sooka tutambulemu tulabe environment yekyalino Mutesokola, sooka ojje tutambuleko tulabe environment y'ekitundu kino. Program Zola Amazima mwe abatsala ba program yaffe eya mulundi guli munansonya okuba nga mubikabika bwente ensi mubikabika bwente omusana gwo mulungi ddala mulitapereka kyosinga olaba ku Mutesokola yeyambudde esaati tayina alaga six pack. Otherwise omusana tulimu gwa perekete gwebaita ogwa perekete gwa perekete gwa perekete okulaba naye nga ffe tutanyiza ne tutuuka eno ne tuyisa eruwero ne tujja ewa Mutebi tulabe ensonga ki eziriwo. We tutuuse jjukira nti no amaka ge twasanga mu luli jjajja si ge gano genyininyini, simanyi lwaki bakuleese wano, sinaba kutegeera naye gwe atanaba kutegeera kye tuliko. Wabula ngenda sooka mbuuze balero olw'omusana omungi mbadde neerabidde babuuza. Wabula ngenda sooka ntumireko ku bantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Qatar, abantu abali UAE, abantu abali Afghanistan, abantu abali Canada, abantu abali wherever you watch us from. Nyongera okubeebaza nti nomwe ba team wifi, free wifi, team stolen wifi, team simanyi wifi in the toilet, simanyi team wifi in the bathroom, simanyi wherever. I love you so much, you guys. I respect you so much. Nakagamba mwe abakazi mbagalanye, because enaku zina abakazi be basinga okuyimirizaawo amaka okuba nti no amaka gatambula. Abakazi gwe omukazi yena yina gy'oli nga gw'oyimirizaawo amaka, gw'olabirira abaana, gw'osasulira abaana school fees, gw'osasula rent, gw'oli ku kyeyo, gw'olabirira. I respect you so much. Nansonga gw'oyimiriza eggwanga lino. You are a hero and you deserve respect. Otherwise nga bwe nkugambye abatamanyi program gye njogerako eya Mutebi, bananga omusana gumpisa bubi ate nagenze n'enyambala black, omusana guguli muperekete Mutesokola simanyi na kumanyi batu aninonyeza akasikirize naye. Otherwise katunonye akasikirize embeera si nungi, embeera omusana embeera si nungi. Watu wano wendi wadde tuli mu kiraalo ky'ente naye kansuubire nti nno tewali buzibu. Nga bwe nkugambye omusana gubadde gumpitiriddeko, mmwe abatajjukira programu ya Mutebi gye mbadde njogerako, ngenda kusooka nkutaalako flashback wa gye twava, wa programu gye yava, tena oluvannyuma tulabe, because ndaba gye twali ne jjajja. If I show you ekyalo nawe twali kyawukanako n'amaka gano, simanyi lwaki jjajja ku luno bali wano bamuleese mu kasiisira, ate kasiisira kalabikanga oba engeri ya simanyi kyekigenda mu maaso, simanyi kyekigenda mu maaso naye bw'otunuuta akasiisira kalabikanga essabu. Otherwise kyobulaba njogera nnyo, saagala bajjajja baveeyo batulumbe wano, ate bajjajja bayinza obuwayo ne batulumba wano. Otherwise kasooke matwaleko mu flashback gye twalimu omulundi gule, then oluvannyuma tukomewo tulabe lwaki olwaleero tuli wano. Kambalageko flashback of the show, then oluvannyuma tukomewo. Muganda wange wafa nensigala omwana ogu omu, naye mukusigala omwana omu nasigala ne jjajja azaala taata ne taata wange omuto. Kati taata wange nagende ebweru, bagenda ne muzeeyi taata ono kati aliwo. Webagenda ebweru ye taata nakola ki? Ebweru nsi ki? America. Bagenda America. Taata wange oyo nakola ki? Nakomawo. Ono kati aliwo. Taata bw'akomawo n'abeera nga taata aweereza obuyambi. Taata kyeyava omunnyo n'abanga akuwuliriza n'akulaga nti akufaako, naga kaakati nina obuba mukwano gwange gwe ngenda okusindika mbe kikwasaganye. Nakigamba January January n'atuuka nga tolina ky'okoze eki kyoganuddwa. Wampisa ki? Okay. Program Zola Amazima, ndoza katugende tulabe ku jjajja, tulabe twogereko naye tulabe oba kituufu omwami ono byayogera bituufu. Naye nga bwe mbagambye, abantu bangi muli nnyo bwerwe eyo, naye nga famire zammwe zibonaabona wano, abantu muli nnyo bwerwe eyo, obamu muli wano naye ng'ate ebyobugagga byammwe, famire zammwe, bakazi bammwe, abaana bammwe, abantu bammwe abandi badde ab'enkizo tebafunyemu mu bintu byammwe. So naddala abantu abali ebweru bangi nnyo abali mu nsi z'ebweru nga babasibidde emyaka mingi nnyo nga bakusibiddeyo, nga gw'owena ebyobugagga naye nga n'abaana bo tebabirabamu, naye nga gw'okanda koza empapula simanyi zaabula, simanyi emirimu working permit zaabula. Mayite kitawakulaga ebintu byakutegekera oba akola ki? Mwamulemesa okujja eri mumwe nyini olw'okwagala ebyobugagga ebi, mwamulemesa okujja eri ali mukomera
ali mukomera mumumanyi bwatoba mumanyi bwatoba kubanga ebintu byandi badde akola sasa byandi badde bya family ta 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 shira mu nyumba ashura ali bwero kubaje mukubira ali okatebe atu uyo bwe kati bona bona buunga bakuweleza buli chole cho yagala bakuweleza bakuweleza kwa gamba odianga mukaga nira bamutabani wa bafa kujagana okuzala kujagana eh ewa ne manga aliyewa nabana bange baliyewa moyo aliya ya ino kukolere bakole hey bakole Twagambye gwatusinga betugagala otusonyiwe kuba negundi emmese ogira wamweringisa ate taata tumulabanga kutabonaabona ate singa abadde abonaabona bino ebintu yandibikoze ati okumusibira okubeera eri bwemulowooza eri ali bulungi bwemulowooza buli muntu ali ebweru yeegomba nnyo okubeerayo anti fe tulabanga esente zijja naye mwe nemubeera nga kwegamba temumukkiriza kujja nakweyagala mu bintu bye adoba yandize nandibadde ndyawa ekiseera ekyo kati abekyana kyabandi kye yawasa kati kyandibadde kikola kitya twalaba ya Mutebi ne tukomekereza nga bwe bwavumirwa tudde Mutebi waali simanyi lwaki ali mu kasiisira muli naye ngenda kusooka muyitemu ajje atunnyonnyole ensonga lwaki atuyise muno atuyise mumaka n'amaka then oluvannyuma tugende mu maaso ne programu yaffe I'm telling you lwaleero njogera maga maga ndi scared because wendi ekisooka maka galabikanga agalimu lubaali maka mutesokola naye agatidde galabikanga agajuddemu esabo woloji dagala yerere so kintu ya kwekendereza nze okuva eno ngaobuse talo katusoke tuyita Mutebi okay katusoke tuyita Mutebi ajje atunyonyole so nolwaki atuyise wano so atunyonyole then oluvannyuma tugende mu maaso Mutebi okay so Mutebi agenda kubanga atunyonyola ensonga lwaki atuyise wano then oluvannyuma because wano yamanyiwo amakanga bwe nkugambye gano si maka ga jjajja mwano si wetwali ka jjajja wetuli ndabawo engeri y'essabo ndabaki gye bali ku ebbanga nga libadde ddene omaze n'ebirevu bingi bisinga n'ebyange ebbanga libadde ddene manyi kati embeera we yagenda onoonyambako wali eri emirimu kale ne gibeera nga gikola ki nga agineeyongedde naye ndoza tuba tuwezeganya ku masimu tuba tuwezetuuza ku masimu mukulika ekkubo tukolese kakati nga tuyita musana mungi nnyo musana yeno okwetoloola wano nga sina kisikiza kyesobola kubeera muso kakati njagala sooka kubuuza lwaki wano wetuli si wajjajja gyali si wajjajja kati okosa jjo wenakubidde simu nga taata na nakubira essimu nga njagala ne nsobola okulinnya ne nzija bwe nalinnya okujja taata woki omuto bwe nalinnya okujja nagenze otuuka mu kyalo nga tebaliyo ne bakubira essimu amboza kati mu Yuda ne bangamba bali kyenlo bakiyita kyamukonda nga webali nempuliyambu ewajjajja tukulie ne wajjajja ne mbuuza mwangambe wajjajja ewajjajja ewaka nagenze okutuuka kumbe wajjajja nga bagamba nga wano wetuli ewomusawo kati nagenze okujja nga jjajja mutuufu ate embeera gye balimu ng'embeera mbi muganda wange jjajja takyasobola kwatula kigambo jjajja embeera yayononekera ddala naye nga bo ku kyalo kasana tuse ku kyalo nga bagamba wuyo omwana alabika yaloga kimanya jjajjawe kati ng'ate mbu bagamba bataata jjajja ayinza okuba nga bamut oba yamuwonga ng'omanyira abantu b'omu kyalo kakati mutata oyo yaongaye embeera nga kikwa gyeyakyukamu banda bange oluusi lulima emabega 18 n'embeera nga yali yanyigiriza tulaba embeera kati egende nga balowooza nti taata we ali ebweru yeyawongayo yes olwokuba nti embeera ereere gye balimu baali bo tebagimanyi ti ngae bali ab'ekyalo kati wetwetuuka nalinako mikwalo gyange nakulakiko najo nga jo gye giriŋŋamba temutufu Mutebi bagamba taata wo yawonga jjajjawo ebintu mubimanyi jjajjawo ali bubi nnyo esa nenkubira taata we namukubidde nandagirire endagiriyo nenenzija wano kambuze kati nga tuli awo nga twogera maaso wano lwaki bamulesewo bamulese kumujjanjaba bamulese wano kumujjanjaba mbu olulwadde obumuluma buganda bannange
abalalirazira bazanga bafisembrekeno munatusonywa tebatukiriza kulaga bifo bimu basunganga bwenkugambye ntino wano tuli wa musawo sebifo bimu byagubye kusikete bagali batukiriza tusitinseyo kamera era batugambye ntino tulina okubeera ne limitation abadde batuganye nokolera wano nga bagamba ntino balina abalwadde baabwe batayagala bakole kibalabe aga waife tugenda kola nga twekusise kyovula banze eddoboozi lyange njogera nga likaka mu nnyo yeah, because ntia oyinza okuba wano nejjembe jembe neri kubonyabonya ngaobuse jembe mtasokola yatati amaembe nzene pia jembe otherwise kati kasoke mbuze jajja yesaz nali mumbera ki jajja embera yeri mwe chamaza si jajja olina we gwe walabako nuno mugena muwako ebibugaga byenkayana si byange tobwa kulibyo toyina bibyo yubere de kimusajja watu toyina bibyo tolina musajja kulibyo boba mulya mulumirirwa nnyo Lwaki mutabani wa musibire bwe eddagala lyokola nga muloga mutabani wa aleme okudda ku bibi ebikulwanyisa ebyo ate nalinda gwe nzaba logo banki sa tisi nzabanji nyama ne jenja ateze sokongeza sa nzadaga eddagala ebyo mwebyo temungeze sa olaba ebwe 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 ebigambo okubyogera bi mpola mpola byogera mpola mpola ebimu tobiwulira olusi tata yagamba kati ono musawo ono gyebamulese yagamba ki jajja yo musawo wenamulabyeko kokwogerako kko naye nga kati musawo muzungu muganda muganda nabadde agezaako ngo omusawuzi yes omusawuzi wenagezaako kokwogerako kko naye muzukuru wange ebintu no biki ebintu no bizibu muzukuru wa gamba taina nnyo atajukira yabadde nnyo busy sasobodde kati buno bodde badde nsubira okumufuna akaungezi kalero okwogera kwana kwanga banga membolero lwe bagenda okumukola ko nga nange wendi nange ne wulirire ko nze kyanze mu ngomusawo okay kakati ekikulu kyabyo nambadde njagala nnyo okwogera ne jajja ne jajja nganye ntino yete bamutunuza mu kamera tayagala kamera simanyi tayagala biki nembadde njagala nnyo okuwulira ke bigambo ebya jajja bwe twogera ku jajja sagala sogete twogera ku jajja amutire bali twogera ku musawo omuganda so mbadde njagala nnyo okuwulira ku bigambo bye naye ngambye ye tayagala kamera tayagala mutunuza mu kamera olwa privacy ye ate nenjigwa ekitiibwa naye nga program ndoza gyenagenda mu maaso nenja mufunako interview mu maaso ebyo kinaba kisoboze so Muteri gwe ssaawa zino bifunga gwalabye ku jajja olowooza kiki ekimuluma muganda wange ekyamazima jajja sirina kyengenda kugamba kino kimulumu olwenso abeerawo naagira bwati nabeerawo nayogira oluusi nabanga esikamu kugamba tewina nyombo zyoyinza kwogera nga jajja owalulimba oba jajja nze gundi akutegera yes anakutegera nti ono egundi yazze nemwogera nyoyinza kugamba bigambo kimu biri bisatu ekyokuno oba tokitegeera nze bangi bantiisa nze katonda gwe nnina mmala tondeza muli nze katonda gwe nnina mmala ebifo ebyamala okwebeza kyeki bangi muntiisa tiisiza nze katonda gwe nkozesa mmala eddogo lya mweri eyo nalibuuka musajja wattu leero leero gwe obadde osaasiddwako obeerebeerekaawo naye kale kagende tulabe muze mukakasa okakasa bwenfa wano ne muddamu ne mukwatako nomu mugenda kyajjusa nze ngamba wandigenze naye nandigenze naye omwana ono bamutamuwa ku byobugagga bye mugenda kyejjusa naye mbuuza eggwe atali driver ekonolikiwa oddirimirirwa nze nnumirirwa abantu balingaono bambi ate tyomwagala okulyazaamaanya mmwe ku myaka gyammwe mu abantu abatayagala okukola ono omwana zisiga oba oli mutabani we kituufu naye kwata omugabo gwe ogumuwe omugabo mutabani wange ezo ze yakola yazijja kuzaabaze baŋŋambye nti no jajja yakuyita luli nga ayagala kwetondera simanyi ayogera ebigambo byebisembayo simanyi biki bigambo ki ebiyes kakati yabiŋŋambyeko ayagala okunetondera kati ekyamazima olw'ensonga jajja gyenayiseemu n'embeera gye namulabyeko engeri n'embeera olutotalo lwe mbaddemukko naawe era enjanjamba gyogenze ngo nyambamu nensaba nga sinza kukyemalirira nga siggwe kwekukubira simu nga sinza kukimanirira ngaani nga siggwe kati tunatuuka ku gundiro nga njagala mbeereko nga yalina kyaŋŋamba nga naawe wooli lwaki taata weekanga ayinza okukomawo jukira gwe bujulizi bwange
Mbe mjulizi wange. Ok, obutamala budde kwa bantu. Munde bakiriza ya bantu. Mbakiriza yo. Bakiriza yo mtu. Bakiriza yo. Umusawu yangambi agenda soka kujia yo bintu bie. Abijia yo. Ndabe ma awula benga abijia yo. Nechila vika abijia yo. Katika mbuze. Soka mamute soko la sembira wano kumpi sagara wa mpulile. Ama embe gati ya kamera. Sibi manji kwe kusasana ngukucha wano. Anti ndawe luwacha maembe. Luwacha wabajia yo. Mwacha soko la tuwa wabajia ulubari. Katika kamera. Kila wika achare. Katugendo tulave. Katugendo tulave. Mulavi wazula mazima. Watugendo tulave jaja. Munda mungo. So. Ababu wana kalibweru. Gwetena eba inabweru goo koleji. Gwetena wangena yobu tuka. Obaji yobu wangena yobu tuka. Kato mwumi yo msami zebudi ya paswet ya mtuwane mwenu ya wakole inga chitabu ya kola. Ni ya kole ni ya babe. Choka ni ya wange vya ukola ni wende. Kati uu ya toba. Nani menyanya. Atena zone mwuzimu mwamba. Kati mwana gana wakole kukola. Eji wa. Ewe ya simono kulimenyanyo kuja hopa kasa mjalo kuno nyasi. Njaga jana anywa. Ba kakatibawa njaga na muza wichatu waze wano ndewa angagwa yogira atengo mnyuwe njaga nsekuwa kumasero siku vunye jadyo njaga kumanjaga siku vunye njaga kumanjaga siku vunye kumiyaka jo ne hata guwa yogira ngo mnyuwe njaga nende tata mbade mbade chitibu mbemiya kujo nende gambe mkuvamu ateli yedi yaba mnyuwe njaga atuula mnyuwe njaga guwa ito mnyuwe njaga ateli yedi gambe mkuvamu sili msili. Tata, era mubione wangambe ni nensala wo okubela ngono yabade mubintu byaffe. Ne ensala wo okubela nga muyita. Sebo nsanyo kulaba. Wadde onsanze mukisere ekizibu kino. Naye musonyiwe mmange. Musonyiwe mmange. Kuba nkujukira bulungi nyo wangamba ekigambo nti nja kulaba kye nalaba. Ate n'okulya emmere. Tabogera nga gwe mbalabye banji. Hey. Ebigambo byoyogedde ogenda byejjusa. Nze? Nze ngenda kubyejjusa? Nkugambye ebigambo byoyogedde ogenda kubyejjusa. Mbwe mwanga mukimanyi nti nno Mutebi alina kuno emmaali tojja kulya maali ya taata wa. Eriridda wa. Nkugambye tojja kulya maali ya taata wa Mutebi. Gw'ogenda ogirya. Gw'ogenda ogirya. Ky'ovula bamwe abantu bazuula amazima mungamba nnyo nti nno nkambuwalira abantu. Ennaku zino ongezaako nnyo okubeera cool. Mwangamba tuno nkambuwalira nnyo bana these people. Naye abantu nga bano bwe bati. Sira baluwachi I have to be cool. Sira baluwachi mbeera musirifu jebali. Kati oluwa dembo kambo wala. Oluwa dembo kujamwe mkoje. Oluwa dembo kola kinachiwe ya gala. Ni manga achirabi. Mumusonyue. Mutebi sonyue jajao. Muzivuchi. Muzivuchi mzee. Muzivuchi. Manga agende. Romulaba. Mbeera mbi nyonyonyon. Nebuli chumicho nachiriti. Bila kola bila likabi mundi. Mumusawu wangamba. Nenga adino kusonyua. Mange. Lachi eskaru mbanange. Mzee kati embozi nini. Embozi tulinga wajitandi kida wakati mpulira sonyua. Mzee. Biti yukuru chini. Mzee. Njaji ya wadi. Mwamutu usiza umutia musabu mbe. Mbeera. Na wetu watu kida wanunga tulimu mbeera. Mbeere ndi manga agenda. Neche ya gala afe. Nga yetu ndede. Nga yetu ndede mtabanyumu. Nga yetu ndede mzukuruwe. Na wakwetu ndede. Kwa hivyo ya kola, embera yu noji mani, ate na kunyonyola. Na kunyonyola. Kambuze. Nii. Muze. Munu, buwekiba nga kuhinu mazima dara sabu. Dewandi ya tingu denyo. Sabu tufu? Ze muna aso nyo. Nesina chingia. Era mayogera, era mayogera. Mze muna aso nyo. Buwekiba dara nga dino sabu tufu. Luwache biyogu wangu wali, wabi kweka. Luwache mtuzeba kwe sivitu. Omulemwa kuri mutebakala bwe mutufetulabe tongo bya muno
tongo vya muno manga afa, tongo vya mwabanga nanyi ya sazeo, ya sazeo. Ani? Mwabanga. Mwabanga chacha ya sazeo. Ndaka muno. Nguru, te wandye makulipenyo. Soko lindeko. Soko lindeko. Te wandye makulipenyo wano. Ndaka muno na majiga agundi, genkwale. Mutebi. Kakati sabo chi, elibera, mteso kola, uliola vya kwe sabo, liba kilini nga nilibera yonjo bweriti. Nga mulimu justi, ama jige nkwale. Ama jige nkwale kwa ujesi giba tedoa nono kubo. Mute omutu aje kufira wano. Omutu aje kufira wano muweze si manji. Inachi manji, sili nachi akusa. Nenye njaka na kusonyi wa manji. Omanyi, abala viva zula maziwa mwona ansonyi wa. Sige chitulese. Na yenze, ebintu vya chifere buda webiti nzi na mikuwa. Ebintu vya chifere webiti. Tosobo la kuleta mtu. Ngalipu wa atyo. Tosobo la kuleta mtu. Mchitu. Echiringe chitonya buwechiti. Mbusawo. Ochimanyi ti azala. Temuli na kantu kona. Ochimanyi ti azala chitawo. Temuli na kantu kona kala ganti mbusawo. Ochimanyi tada. Sonyuwa. Chuka mwebale to muntu mbusawo. Dwa chobu fere wini. Chama zima. Muna sonyo kuseka na ye. Nze vino bie bitinze sivye sivye. Kasi na chini na mkola. Muzei. Zikati. Kati nzoba muhamu nita musave tufu. Oba sawo ya ulimba zikati kinkwa tako. Aha. Echi. Echi kuleze. Jaja. Katika mbuze. Ani amwali de wanu mumwa tagedde ntino atujja ne mumwali rabwe mutyoka wanu wabira wanu wabira kwa kuletse era omutabi mutabi wangamye to olino kuitani mukwano guo kati obo mulese musonyiwe mange musonyiwe mange chembuza mwe mutegese wanu bwe muti obananyinyisa bo yali tegese ati chitakwata koyogera chachi because nze ndabira dalo bufero buli wanu Fede putia. Buno bufere. Kare, oba bufere, oba si bufere. Chetu agala, mzeche nyagala mutabia chonjwe mange, kubanga mange ya ngambi, nte agala afi. Nga yeto. Katika mbuze. Bionabia ya kwa. Ono jaje ya mwale. Nga nyoguga. Anza nao sebo. Nza katinda ya bafera ba. Wole cha. Sibia mwale. Edogo yolige na fuluka. Gwe. Edogo yolige na fuluka. Gwe. Edogo yolige yolige na fuluka. Niyo nukotyo mwana umwe nyini nyini. Ebyo mugaga lwachi bamala mu kutuka. Na muzala mukwe. Olwachi jo mugaga bamala mu nyogo lwachi tokolete mukola bya mu. Na muzala mukwe. Okwaga ebyo mugaga bamaze mu neba suruwa zano kutuka kola bya. Ya kitawo. Bya mutaba ni umuleka jabye ya gande mu. Lwachi yagala afira ku mawanga. Lwachi toyogedde ndi bya mutaba ni wange bimpe. Ogambi bya mutaba ni wange mwana wange. Lwachi yagala afira ku mawanga. Leba jaye yagalire mu bintu bya kale. Ogambi bambi no mulambo go banazete uona amalalo kono zike. Muteli, chitufu jaji ya mwadu. Lulicha. Jaji ya mwadu denzi. Mwadu nga wajo. Na ye gomezi inge tukula, mteso kula. Soko zumi inge kudwome senu. Gomezi jayamba denge tukula. Tata mwze kundulira. Neta se, mwetamuja kufera babala vivangi. Mze nduwa nuruwa babala vivangi. Gomezi jayamba denge tukula. Obama wageno muziki. Obama wale nyo chitangi. Na muambaza. Obadu ya galave renga dugala. Kwa hivyo njwa nange katika chike kasero dula ku Mwavuma nyo Mwujo kila wetu wa mwatu vuma Kwa hivyo mwe Akanuwa masa ya kila ketu Mwa hivyo mwe kwa chika Enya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 n
Mama, njo kere mbutuge. No, nze, sinaba kumanya nti gwani. Gwoja kubote gedenti nzani. Nagame no gama to tugera angero. Osanganga tunge chupa. Owende kutosemberanga. Bwosanganga yeti so mwera manyo kutali nkata. Uwo musambya tojanga. Amagezi genu kulaburo chari mwana mto. Wobote agala familia ye kulabeko vabi ntubino. Nonye virala. Vambu ntubino. Nkubuli lechi gamba chino vambi ntubino. Mute iwa ni majukila. Na ye wangamu. Kati luwachi te mkubila. Luwachi wakubila kwa mganda u. Mzaja kwa njukile chiki ambache wangamba wangamba mbu mcha kulaba. Wakubila kwa mganda u. Na mweto ndela. Chitawe za mweto ndela. Takamba ngakwati na mweto ndela. Mweto ndela. Chitera na ngamba na alasonyi. Wate mugamba. Kumote ne tata vibi gino. Nafa. Kwe mtevi. Wani. Njaku zebo yoke na ne tata wagamba. Ye tata agamba. Ye tata agamba. Boga no yivye mitu ya miyokulachi. Yabasonyi wa. Tachagana na mmanya. Yabasonyi wa. Elansu vila inaka uraka. Oba na chuli ya buru unge na agamba. Mbu ye ne mitu ya batu wala. Yari inge ya biba wa. Katika mbuze, mwamuka kasiza kuchindino jejo lume lumuluma Luganda. Ngataje jena ya kuze watianga tuso kufa. Eto lididawa. Abakuzebe bafa. Ono mange ya tuso kufa. Ere abakuze bafa. Mwabola ono mange ya tuso kufa bukate. Bomuto. Echitufu chidi hiti. Bomuto. Ochimajibu nawe toka hawa. Ebitu vyo na. Omanyi walo o program lwale ndikozenga ngampulira nga atayagala nakola program ya oyakate nkolitya ndikata nakola program nange munansonyi wanti no lwalero nkudalide mpakalide mu program nkozenga atayagala because mukuru bino biringa bana abatufero obufezi Elugando raba. Mukuru, ono manga kare afude na yete wandi oge dojo. Te wandi oge dengo odula. Sikaba, mange simuruwade. Adi nze sila mange simuruwade. Mange simuruwade. Olimu kusaga na we. Mutebi, mnyambe mugende. Elugando raba. Mnyambe mugende. Elugando raba. Adi simuruwade. Elugando raba. Kati foroza buotugo watufu na muchi. Era botugo bafutugenda mukama nina je bakuzika domuna ngomba mzula mazima mungamba nyo tino nkambo walira abantu ne I think abantu nga banobwa tebeta gatsa nkuwadde banga tono nyo na ye engiri jya yogeda njogeredde bigambo binji njagala atestinge ko bulumi toyogeredde muteri tomwogeredde ogenda kutestinga ku bulumi bw'omuntu okufa ogenda kutestinga kumutunga afiridwa chenka na chichi okubogulumi kwali wa mama wo na agambo ono singa ye yafa amanyebo chiruma mwija testinga muntu wabanga afude obulumi wengkana utia mwaji kazi wajukira muka manga walio loga kare nena mwaji watunga mwemweta genyo kudari lako mwaji walito jukira mchino okuloga kubi mwaji kazi wajukira muka kale nze kyensaba chimu kwa zamuli namwe ono simu ono okati bwania kugamye tino no mulwadi kati mukuru otulabiyeko otulabiyeko mupanze pako kati mbuza lino sabu otulabiyeko lino sabu otulabiyeko chetukusaba chimu otulabiyeko Mutebi, ebintu bya kitaawo byonna genda kubikukwata. Ani agambye mutebi ayagala, ani agambye sinabanya kubintu. Ani agambye no mutebi ayagala bye. Sinabanya kubintu. Mutebi ayagala bye bya kitaawo. Tata sinabanya kubintu. Munetonderere, sinabanya kubintu. Tata ayagala kuwulira. Atenze ne Seruganda. Nkisinza okunyiza kimu, gwegenda abantu nga bagamba. Mbo tata inzo kuwa yaonga mumama uwambu unze mbwembera ya chuka mwetege sabere tata gori chachi wati mbuza wano chachi la gano ja mama umuradi
I take it. Nani mzala ya manya mwenda mzala? Zaka niya chita yote akula, mkono yote gina na akula. Ye wachi mganda wono tumu, ye wachi tatonu mtu yeta gina na akula. Aluwa. Mutawani wa mtu. Oni mwana mtu. Okati wano mkulu? Ato ni mganda, liku vya mganda wu. Ono sibiwe vya siri ya chita wano. Agene na kainiye vya mganda wa alie magombe. Kakati chachila gando mwadi, kakati mkulu, mbega hili de munda bieko. Tata. Munda vieko. Tata. Munda vieko. Obanda tulese tukolechi. Mba yise. Manga ama babuli le chigambe chisemba yo. Ata tumuli le chigambe. Fatu mchu, fatu muita. Mwemusonyo. Wakende wakato na mwuri. Aburechi fatu vunani za wakubigambe chisemba yo ya bafa. Nae mvubuka. Mwemuka. Mwemuli le nyo. Nete sebo. Mvubuka. Mwetolifu na yoko jibubu na mwubu. Nete kwe sebo. Mwubuka. Mwemuli wazetolifu na yoko jibubu na mwubu. Kare. Kati nkanza, bobato tutanze mchabo, obato tutanze wa, ebintu vya mwanogo, vyo natu wale. Kati mwari, ndibangiza kumitu vya mwanogo. Vyo natu wale. Baza kumitu vya mwanogo. Ania gamye mwaza, achime, tupabanga salama hindi baliwa. Ani mimu iti datu wale. Kati ambuze, ito, ulachi jaji aganyo mtu nuzamu kamila. Ndekato, nende na msivu wate kungo vya wanombange nga achari mwaka saa. Ozanga na afuna mkutu. Data, data. Haa, kati mbuza, mwachi jaji aganyo. Mureke. Mwabanga jaji ya mutufu. Jaja mtufu lwacha gala ya mtu mzamu kamera. Amayembe gati ya kamera. Mtevi. Kachifere. Mtevi. Jaja zika. Tata. Jaja kwa ya ruwala mwambala kwa kuko mduwali. Mwati mwaduka mwumuleta mwambala. Mwambala msavo. Ndawe nakunyonyo de. Mwambala kwa kuko mduwali. Mwambala gamba chini. Watuka. Watuka. Katibala wakuluwade choka. Tata yangu vide simu kenyini. Na amba jaja mwaduwade. Ule kupa mna ngao tileo kuluso kunyombesa. Nakuleza sente mekatata. Wapa. Nemweleza sente mtuwalo musambu. Nangamba wakageze mduwalio. Kati kwa lacho mweleza sente. Yanku vile simu. Mwe sebu. Munda bie. Nse ndabi ya mafero mwade ngaba no. Kale mwela. Mtoso wala kuwela mwade na wela mwgome setu kula wwe. Kati oroza. Mtu malide na buda. Oroza. Awadwaja kuloza tu. Jiza kuwela katemba. Zemku jise. Nzemku yise. Aba kaja kuleza tu bizo kwa katenda ya. Nzemku yise. Onde nyaze mbono mulwade. Bwe weta. Omulwade ba munene bwati. Dula. Chiri kutuka ko. Nze ka kusaba ogende. Kubanga chigwo. Nzemku yise. Mutebi. Mumvire. Tata. Tata. Mange ka. Njagala ambo ni witegera mujaja simuli nako busivu. Tata mbuze. Twali kwani andanye tino mutebi ya muloga. Ati mulamu mugende. Mugende ati mulamu. Njagala zore. Simulamu. Sarukane. Njagala zore nga jaja. Nga achimanyi simuli nako buzivu. Mwagala vye bugagaru wachite mubisigaze. Ate jetuli. Vye bugagaru navayo. Ebintu by'omwana oyo ekyo omukisa omulungi saabitunda era kitaawe yampereza nga zete ebintu n'embigula buli kimu weekiribibanjizaako ono yajja kukola kiti yajja kubanja bintu bya kitaawe nina okuva lwe yajja mange yali afunye emirembe nze nali nzaloga mama wo nze simanyi bukyanga nkula mapo nali funye mtewansanga mirembe gyange. Na kusanga mirembe jobu bi. Kati oko nyeo onduli la timati. Siku siku mye okudulia. Yanku kakasa. Sigenda kuva mu kintu kino no mundi no. Kuba tulina bwo mujita. Ne olabe ngeri joyogera moyagira ngo muntu omulogo. Omulogo ovuma. Sivuma. Nina abakula bakira bango olingo muntu omulogo ali yao. Obango ugambye nti ndi mulogo. Ngiru nabandi mulogo atokimye eki. Okimye eki.
Zakera kusane nenyera kukereza nensaba. Nompito omulogo. Kati wale seba nukumvuma. Siche cho. Wale seba mvumi. Tata si kuvuma. Mbale seko ndiba nyambe kukumari ya tata. Mari ya chitao. Kole yiyo. Chitao te ya kola mkole. Mbaba mbade siri kitebi tuvinje msajia kwe. Katika mkwatu vya kumanga sija nina chafuza. Manga gena kufa. Omzao ya bukambi olila no omzao msajia kwe. Uwa mkubata mbangi. Na mbute. Ha. What is it? Mutebino bichibyo desemu yali buganda mbere badde wo juki nabuganda okenda muri enyama njagala afo muri enyama wafo muri enyama nabu ankanulira amatu gusese saluga ala patende sichali na chakoza mashafude afude geda geda mne muvide muvide I'm not sure if you're going to be able to do it. I'm going to go to the house. Ona byeko za mulwade otsonga ata kutaba muvide oba mulamu oba simulwade muvide mutabi muvide ata linda kota ata mutabi tawenga lirira eh ona agena kuga sachi nawe nyamalembe bobo siga bage na faba ganzi nzata tata nene da ata nyamu bana nza sege ko wale to musawo ona simusawo kwano kwanga yambe ono katonda wange katonda ata tata ateka mu bya busawo nzo nafuna chikala changu batebela mu mulekeyo You were there. Kare.
Tumanje biava eranze okufuka wano tumanyi lwachi wendi noyo tumanyi lwachi wali simanyi lwachi wali eh kati genda ngolonda mura lwachi temulonda mu obaba na mwakula mutya lwachi temulonda mbantu be muwalampa lwachi to sasira bazadde bo abacha yagalo kula bako Nze chande si wanu ndi musanyu kugama navude wa, amakake wazanga amakache na wa katimbuza gwachawa na chachiraga no lwa musawo bolo chachiraga no mulwa musawo kacho manyindi lidawa uwono kina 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 kuguni chama pangiri dena muteka wanu kamuja mufelera ko mutebi ate tumufete tuti ibintu bya chita uta tubidina sijambyo bibu watote mugana ali wa mwanga wa kumubba mwe kati mutu ale tokiriza liba kugamba gwe kibanga waluwe kibatta kibatte bokka tibakuteka mu eh bwe bali walikola ba bwe bali bagenda omusa okuloga tata oba kugamba ko kakati sazo lwacho kuvumula bakuyita waluonga bamuloga kakati bibatte bokka bibatte ikale ikale kafe Nze chenja kala mtabi mvile. Mvile. Tunde nobuwa yaka tuku vila. Ye mvile. Katina vila. Mtabi tuchifii. Tuchifira wachifa tifei. Awafafe mvile. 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 Ne mtabi. Mtabi nore tomu tsawate jajawa. Ono. Uwakwe. Ono. Uwakwe. Ono. Ape. Foku maki. Gundi. Oyo. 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 Akakatuako. Vako. Akakatuako. Aka kaku mutebi. Oyo tebi mange katuwe. Oyo tebi nakwa. Kati mange goba itaka tuwe. Mange goba itaka tuwe. Mange goba itaka tuwe. Ah ah. Ono twamula badda temuyezanyi mutebi. Kano sijja kube sijja kukiriza. Tata uke ya mala na kukwasa. Sijja kukiriza kuzanyira ko katemba. Gazanye katemba wabu. Temwagala bintu bya mutebi. Tetubyagala. Mutabi yafuna domu lini esa amisa ntoa msabije yakuwereza gwa mujikukolera bobanga yafuna domu limu kayatanga bintu bya mumubisiga nkenda genda na bya magombe mujabiria
bagale zikana mu oluva oluva naye mange jalaga nawo jagenda ali waza simba bintu bya bantu aga maza kugambie nze simba bintu bya bantu mujja kusoma mujja kumanya ntokulie mali yomuntu kibi kale mwana wa zabatu wabaji yali wakume chepe bote mangala Mariamu e Mariamu manange mtevi mwa wakendo musi mtevi tatu wa mtevi Mariamu ya chita uonjidi na saji kuwa mwe mbate mwa mwana ni mwakola ndali za mwyo li mkusini kama sinisi maribu kwa waza tatu wa mtevi wakendo musi mtevi walita yalita agara kuda tati mkuru mvide mkugambie gwari ya tichengaba mvide gwari ya yalita agara kuda mvide katonja tutisa tisa na we mvide zekena fane manga ufana ye nyeenda fane angao ufana ye fane ye mtizofaba satu aluwa mtizofaba satu mzenawe ne manga mkugambie ya chintu chimu gwari ya gara kutila utata mte gwari ya loza yeta ya gara kutila mkugambie ohuli lepika mbobino wali mzofaba ntu wabasa mkugambie mzenawe ne manga mkugambie gwetato wa mte loza yeta ya gara kutila mkugambie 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 Mto nguvira sina cha kuetaza mutebi ali mugandao aliwa mutebi mugandao nedda kati muganda wange bamu nkwasa aha kakati genda ne mugandao mtugenze genda je baba za tugenze mugende mugende totanga mutunonya mutebi todanga yo todanga totisa kisa ebi achitawo twala totutisa kisa ye muvire totutisa kisa ye mutebi totuko kanga bale Oyo mulamu nawe. Oyo mulamu. Nawe chilikutukako. Aliwa za simba bintu bya abantu. Eliyo libere somo. Mwabali azabanye mali ya abantu abagenze. Kyochonga mumunanga nakali ya kwao. Nangambia. Mumuje kudanga omulie mali ya abantu. Nangambia tu jabao. Echo chira. Kakati mvira. Tawali chogena kunkola. Vira mbange. Nkugambie mvira. Nkugambie mvira. Sibera na balalu. Nkugambie mvira. Vira.